nkwaniriza nnyo akamukutu guno ogwa Babi Television Uganda era nenkwebaza okuba nti otambulira wamu naffe yonna gy'osinzira okubanga ogoberera omukutu guno. Nsonga ku nsonga nga bulijjo tweyama okubanga tuzikutuusaako butereevu ezigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda naddala mu kibiina kyaffe ekyenkyukakyuka ekya National Unity Platform n'obubaka bwonna obukwata ku muntu wa wansi oba munnayuganda era tuvaayo butereevu nnyo ne tubukutuusaako olunaku olwaleero. Tusazeewo tukubuuze ani yaani oba tukugeraageranyize ku kifeefe Dr. Kano Kizza Besigye ne ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ngenda kubanga sigenda kuwa analysis yange ku nsonga eno wabula ngenda kubanga nkuwa analysis ya munnayuganda omu alina obubaka bw'akoze oba akatambi k'atadde ng'agezaako okubanga ateekawo oba agezaako okutangaaza mu bannayuganda biki ebyaliwo ku mulembe gwa Besigye n'ebibaddewo ku mulembe gwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ajjukira nti kifeefe Dr. Kano Kizza Besigye yabaddenga the most powerful leader of opposition oba the most challenging party ebaddewo ku Museveni era gye babadde batwalanga eya opposition era yebadde esinga n'ababaka abangi mu parliament nga ekibiina kya NUP tekinaba kubanga kitandikibwa okubanga kikulemberwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu naye olwaleero biralamukko era nkimanyi ensi yonna ebimanyi bulungi nnyo nti Bobi Wine ye most famous era nga yakulira ekibiina kya NUP ekisinga amaanyi mu bibiina by'opposition. Ng'oggyeko ekyo asooka owulire bino waliwo ebitaaliwo ku mulembe gwa Dr. Kano Kizza Besigye nga bibaddewo ku mulembe gwa Bobi Wine olw'ensonga nti bannayuganda baali tebabimanyi nti bisoboka okubanga bikolebwa oba nga bituukawo wabula nga tubirabidde ku mulembe gwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nga sinaba kubanga kuwa katambi kano gwa mpya sooka okusubscribinge kwala ku kigambo subscribe subscribinge ku mukutu guno ogwa Babi Television Uganda bw'omaliriza kwata ku kide ekyo oba notification bell osobole okubanga oteekamu all wano nno kijja kuba kikuyamba okubanga ofuna message oba ka notification buli we tuba tutaddeyo eggulire lyonna ku mukutu ogwa Babi Television Uganda. Nawe ya subscribinga nkwebaza era nenkwebaza okubanga otambulira wamu naffe mu mbeera yonna ey'akazigizigi era tukimanyi bulungi nti amawulire gafuna bulungi nnyo wabula kyenkusaba kintu kimu okubanga ogatambuza gatuuke ku buli munnayuganda. Oyinza okubanga gwe ofunye chance n'ogafuna naye nga waliwo omulala atasobodde kubanga gafuna ate nga naye gandibadde ga mugaso gy'ali. So ensonga lwaki nkubiriza okubanga okwata mu kashare button yako osharinga information eyo yeyongereyo okutuuka ku buli munnayuganda. Kankuwe akatambi kano kawulize bulungi nnyo n'oluvannyuma ngenda kubanga nkomawo toyongere wabula nawe osobola okuba endowooza yo wakati wa Dr. Kano Kizza Besigye ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ku nsonga n'engeri gye babadde batambuzaamu ebibiina byabwe ebivuganya Museveni okuviira ddala eri mu kalulu ka 2006 n'okutuusa olunaku olwaleero era nga ekibiina kya National Unity Platform kyakisinga amaanyi kati nga bwe mukiraba mu bibiina bya opposition. Wabula osobola okubanga owa endowooza yo mu comment section gw'olowooza abiki ebyalema Dr. Kano Kizza Besigye nga President Robert Kyagulanyi Ssentamu abikoze olw'ensonga nti tulaba sanctions ezitaaliwo ku mulembe gwa Dr. Kano Kizza Besigye nga tuzirabye ku mulembe gwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Waliwo ne bannayuganda be baali batasuubira nti bisoboka naye nga okusinziira ku mulembe guno ogwa Kyagulanyi bisobose kubanga tuwere tumanyi nti sanctions zisobola okukola ku bakungu ba wano e Uganda naye kyamazima tukirabyeko nga bikolera ddala era nga bya ddala. Kansooke nkuwe akatambi kano aka munnayuganda asobodde okubanga naye awa endowooza ye ku nsonga eno nawe osobola okuwa endowooza yo mu comment section nzigule ku buli munnayuganda yenna asobole okubanga awa endowooza ye. Naye kati akasooke tufune aka video kano aka muganda waffe awangalira wali mu bamagulu meeru n'oluvannyuma nja kubanga nkomawo atumbewumbe. Towerabira beera ng'oteeka endowooza yo mu comment section ku video eno oba video yonna gy'oba osanze wano ku mukutu ogwa Babi Television Uganda. Katukafune n'oluvannyuma ngenda kubanga nkomawo ateyongereyo. Bagamba ow'ekisiraani n'embuzi emuluma n'afa naye Mukama Katonda watuwa Bobi Wine His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era gwe wenna nga toyizze ku Bobi Wine toyina ky'omuggyeko oba tomwagala bw'otyo bw'olifa ate toliyiga. Mwagamba ngambwa alya ssente ewa mwami Museveni
naye ku mulembe gwa Bobi Wine gwe tulabye bino ebyabe omulembe gwa Besigye bino tetwabirabako ne Minister Parliament oba omubaka yina basobola omusanctioninga Bobi Wine otujje wala alhamdulillah Bobi Wine atujje mu kyoloni abantu bangi babuuse kati ono wundo na America sawa yonna emusaako envumbo luli UK yamusaako Dubai nemusaako mugenda mfundikiranga ne Gazalandi gyasigalidde okugula ebizigo naye bamutaddeko envumbo kuba n'abasuubuzi babo beekalakaasa salo nabaggalawo naye ne yabawa ddiru y'amabaati nze ngamba yali abaseetinga America yino naye saawa yonna kapa mukama Katonda ono Okay, ndowooza obubaka mubufunye bulungi nnyo bubadde bwa muganda waffe asinzirira wali mu bamagulu Meru gy'ayiyiza nate 10 okusobola okulaba nga abeezaawo obulamu bwe mu ngeri emu oba endala. Bibadde bigambo bye si byaffe tetubivunaanyizibwako nga omukutu ogwa Babi Television Uganda, era ensonga ezo yazivunaanyizibwako gw'oyogolabye mu katambi kano. Naawe osobola okuba nga owa endowooza yo ku nsonga eno, gw'olowooza ani yaani ku bano ababiri. Nze mmanyi ku lwange nga nze sigenda kuba nga ntakinga side naye nga ndi nnyo ku side eri gy'otegedde gy'olaba eyo newspaper eyo eya President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nze gye nnonzeewo okusinziira ku ebyo ebyali okubanga omulembe gwa Dr. Kizza Besigye saaguliimu nnyo era nali sitegeera bulungi bya bufuzi, era y'ensonga lwaki omulembe gwentegereddeko ebyobufuzi nze gwe nsazeewo okubanga annonda. Naawe osobola okuba nga olonda ogugwo okusinziira ku byoze olaba nga bibaawo mu bululu obubaddewo mu ggwanga lyattu erya Uganda. Osobola okompeyalinga ng'osinziira ku nsonga yonna gwe kasiteeba ng'eggumiza oba nga egendera ddala ku mulamwa gwe nnyini ogwa vidiyo eno. Kale ate nawe okubanga osubscribinga nsabye okikole, kwata ku kigambo osubscribinge ku mukutu guno ogwa Babi Television Uganda. Bw'omaliza ojja kunnyamba okwata ekkadaako oteekemu all, era bw'onateekamu all ogwa Babi Television Uganda osobola okuba nga otambula ng'omanyi ki ekigenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda, era nga ffe tweyama okuba nga tukutuusaako ebyo byonna ebisobodde okuba nga bituukawo gy'otasobodde kuba nga otuuka. Era gwe yasubscribinga kyokola kintu kimu, sooka okwate kagambo share. Bw'okwata kagambo share kakuyambako okuba nga otambuza message eno okutuuka ku buli Munnayuganda atasobodde kuba nga afuna chance akulaba ka video kano. Bw'okongerayo bano kasharinga akongera okutambula buli Munnayuganda n'ayongera okuba nga yenyigira mu nsonga ezitambula mu ggwanga lyattu erya Uganda. Atakuumira mpeera bankuumire musibe bulungi, mweraba.